Road Mayor abadde amwanjulanga mukulu we naye wano tetumulabanga mukulu wo, tumulabanga mwami wa Kabaka. Sebo Road Mayor n'omukyala mbadde kigambo mayoress sikiwulirangako nkiyize leero. Executive nammwe mwenna abalina obuweereza mu kibuga kyaffe omuli ne ba meya mbeera ze yatutwala wano tulabagana nnyo ate ne Salimu Uhuru Piraawo akyampoomera Oweekitiibwa Kaddu Kiberu abadde afulumyemu naye minisita wa Kabaka yawummula naye kaakati yabadde ku mulimo gw'e Kasubi naye nagwo gwawedde. Nsanyuse nnyo okubalaba. Mbadde sinaba kusinkanako Lord Mayor musajja wa Kabaka ono Ssaalongo bukyalondebwa mu kalulu. Ne Executive Director twasinkana yajja wano oggula obujoozi obw'emisinde naye tiyajja mu ngeri ntongole ng'akwasiddwa obuvunaanyizibwa obwo. Naye na bano ba Mayor oba bano bonna ba John Mere Ssebuufu gwe bagamba nasomanga naye. Mwenna n'abaalondebwa mbayozaayoza nnyo era nsanyusa obukulu bwe mulimu kitegeeza buvunaanyizibwa ate obuvunaanyizibwa bujjirako n'ebisoomooza. Kati oluusi omuntu bw'akwasibwa obuvunaanyizibwa ngenda ne ngamba oba mukulise oba musaasire naye muyogeeyoge katubeere n'omutima ogulowooza nti bye mugenzeemu bijja kutambula bulungi. Abantu bangi tebamanyi Uganda eno gye tulaba kati eyeefuga mu 62 gye yatandikira. Buganda yatandikira Bbanda ku lusozi ewali olubiri lwa Kabaka awo wennyini. Kubanga Ssekabaka Edward Muteesa olubereberyeyo yasinkana John Hannington Speke awo e Bbanda 1862. Kabaka Muteesa olubereberye n'ava e Bbanda yagendako ne Nakawa nadda e Lubaga wemulaba Lutikko 1874 we yasinkana Henry Morton Stanley era n'amugamba nti kwako ebbaluwa ogitwalire n'abakyala b'e Bungereza ampeereze abayigisa. Ate 1894 Kabaka Mwanga II n'asinkana omubaka wa Queen wano ku Emmenga awo mu Lubiri. Era nze nga munnabyafaayo mbala nti awo Uganda bwe yetandikira 1894 kubanga endagaano gye bayita ey'obukuumi Uganda kwetandikira. Endagaano ey'obukuumi 1894 Uganda weetandikira kuba bagenda bagattako ebitundu ebirala Busoga Nkole ani Lango okutuuka Uganda lwe yaggwayo mu 1926. Ezo ensalo ze mulaba leero ze tutambuliramu. N'olwekyo Uganda yatandikira ku Ssekabaka Muteesa olubereberye. Ate Mwanga mwana wa Muteesa olubereberye. Era Mwanga ye yawa Frederick Lugard. Naye tusinga muyita Lugard. B'Abangereza bamuyita Lugard. Ye yamuwaawo kasozi Kampala mukadde bwe mulaba omuzikiti. Era akasozi akaaliko obusolo bwe bayita empala. N'erinnya Kampala we litandikira. Kasozi k'empala. B'Abazungu nga kaakati era kyenava nsaba bonna abakulembeze b'ekibuga kino nti bwe muba temulina akabonero ak'akasolo empala muba musangula ebyafaayo kitali kirungi. Akasolo ako empala ke kasaana okubeera ku mpapula zammwe. Buli kintu kibaako ebyafaayo n'entandikwa yakyo. Ebibuga byonna birina n'obwenyi bwabyo. Bw'ogenda e Bungereza bw'olaba essaawa gye bayita Big Ben tebakubuulira nti London. Bateekawo Buteesa essaawa eyo Big Ben. Eiffel Tower Paris omanya bumanya. Omukyalo ono akutte ettaala e Bungereza mu America New York Liberty. Kampala akabonero kaffe kiki? Oba Mpala muyinza n'okutwala amasiro g'e Kasubi. Kubanga omuntu
oba atamanyi byafaayo njogere bwendi kubanga Muteesa yatandika ebintu bino olubereberye ye yakuba ekibuga ekyo eky'Ekasubi naye ennyumba eyagizimba Katikkiro Mukaso w'Omusu. Kaakati mwe ng'abakulembeze bino byonna bye mwagala okwolesebwa kwammwe kulimu ki? Bw'oba oyagala okukola ekintu ekituufu otandikira ku ntandikwa yaakyo. Ndowoozezza nti mbibagambe omanyi ono yinginiya bayinginiya tebasoma byafaayo babeera mu kubala bibatawaanya. Era Kampala kye kibuga kya Uganda kubanga Kampala kye kyali ekibuga ky'Obwakabaka. Abazungu abajjanga kuno bye banoonya Abawarabu bakabaka babasanganga wano. Kitegeeza era ng'abakulu bombi bwe boogedde nti Obwakabaka ne KCCA bisaana okukolagana kubanga entandikwa y'ekibuga kye mukulembera eri wano we muli olwaleero. Njagala nnyo okubeebaza emirimu gye mukola. Omanyi kyangu nnyo okunenya abantu so kitukaluubirira okwebaza abantu. Twabadde tujjukira amatikkira ga Kabaka mu Bawatoto Church eBweyogerere. Mukwano gwange kye yasookeddeko kale bantuuzizza bubi. Omukolo ogwo tegutegekeka oguliko abantu abangi obwenkanidde awo. Teyaŋŋambye nti oba okusaba kwabadde kubi nti oba abayogedde bubi nti oba ebyokulya byabadde tebiwooma bantuuzizza bubi. Ye kye yatandikiddeko nga tananakuŋŋamba nti mwebale kuteekateeka. Omulala n'aŋŋamba emmotoka yange nagisimbye wala nnyo ate amagulu gannuma. Ne mugamba wabadde oyagala ogisimbe kumpi bagijjemu amaaso oba okugiteeka ewala n'ebanga eri bulungi ekisinga. Ate wamma ekyo kikulu. Kale mbeebaza emirimu gye mukola. Mwebale tukolera enguudo. Mwebale. Ne gavumenti yeebale. Sifaayo oba baamala kugijjukiza ku X. Kasitebeera omanyi omuntu ayinza okugamba nti nno tewajje kajonjo mu liiso gwe n'ogaana okukajjamu. Naye olenza okugamba nti olina akajonjo mu liiso n'okajjamu. Si nsonga oba basooka kubagamba ku X. Kasite kibeera nti kakati enguudo zikolebwa. Ekyo kirungi. Kitukosa amakubo tegatambula naye ekintu kirungi. Mwebale nnyo era mugende mu maaso. Mwebale n'okuzimba obutale. Mwebale. Abantu mu Uganda twafuna ekyejo. Bwe tubeera mu mmotoka oyagala ekutuuse ku mulyango gwo. Sirabangako mu nsi gy'ogenda emmotoka ng'ekutuusa ku mulyango gwo ey'olukale. Abatunda ebintu baagala kubikugulizaawo wooli. Oba mu mmotoka, oba ku luguudo, oba wa wooli. Tebaagala kugenda mu butale. So ng'okutambula okugenda mu katale kintu kirungi. Bwe mba mbeera Busega, bwe mba mbeera Lungujja lunaku lwa mukaaga, lwaki sitambula mpola mpola ne ngenda mu katale k'e Busega? Naye abantu ebintu bakyabyagala. Mwebale kuzimba butale era mugende mu maaso era abantu bakolere mu butale y'enkola entuufu. Na bino eby'okujjulula obuyumba bw'abasuubuzi kiruma nnyo. Kiruma kuba butwala ssente nnyingi. Akayumba akemulawo kebookeramu enkoko oyo omwana akakola kamutwalako ssente nnyingi. Ekizibu kyokka kubalinda ne babukola. Kyekizibu kyokka. Naye tosobola kugamba nti gwe oyagala ojja okwokera lumonde n'enkoko naki. Tewali nsi efaanana bw'etyo. Naye ekizibu kubalinda ne batandika ate ne bajja ne babagobawo. Oyinza okulinda ewakusiiwa nti nja kutakulawo nga nyenyuse. Lwaki bano abazimba obuyumba mmwe emirimu gyammwe lwaki mubakkiriza obukola ne boonoona ssente zaabwe? Era ekyetaaga kubalaga we basobola kukolera. Mbaddeko mu bibuga nga emmere ey'oku luguudo kya bulambuzi. Mu bibuga bingi nze bye mbaddemu emmere. Nali Thailand ekitiibwa gundi oyo Kyaddu Kibera abeera nnyo Thailand ayagala nnyo okuntwalayo tujja kugenda nga tugenze ffenna nali sigenze naawe. Naye mu Bangkok omanyiyo obatunda emmere ey'oku luguudo abalambuzi basimba lwa kasota baba bangi nnyo okugula emmere ey'oku luguudo.
naye wonna wateeketeeke. Sigamba nti ono ayokya enkoko sigiri eyo no fuuti 2, eyo no fuuti 6, eyo netunudde Naakulabye, eyo lyetunudde Nakawa. Batereezezza byonna. Kisoboka ne mubajjako n'omusolo. Okusooka ne mubagamba mulina certificate y'ebyobulamu. Gwakola enjala zo zifaanana zitya. Omutwe ogusibyeko emmere etegwamu nviiri. Ebikasasiro amusuula wa. Wookolera waliwo ettaka oba wateekawo obujjo. Muweeyo 1,200 omwezi mukole. Tujja kubeeyunira naffe abambadde amasuuti kubanga naffe ebyo chapati zituwoomera nnyo. Eyo enkoko abaana gye bookya kizibu gisanga mu nsi. Eyo enkoko abaana bano mu Kampala gye bookya ku kkubo ewooma ekitayogerekeka. Naye oluusi otunula we bajookera ng'otya okuyimirirawo. Waliwo ebintu ebikulu bye njagala okubasaba. Entambula nammwe era n'otuwa sapoti nnene nnyo bwe twali tulongoosa ensonga y'okusuubulagana mu Kampala. Era Buganda n'etuwa sapoti ne bannakampala era ne bannaffe ababeera mu Buganda ne batuwa sapoti okuba nti abantu baffe abasuubulira mu kibuga bakolera mu bifo ebiteeketeeke mwe tusobola obbakuumira ate mwe tusobola obbategekera. Tubeebaza eddoboozi eryo encouragement gye mwawa abasuubuzi okuba nga bawuliriza omulanga gwaffe tugyebaza. Tugenda kukola enkulaakulana n'okuteekawo obutale obw'enjawulo ng'Eggaba, nga Usaafi, nga Kamwokya okusobola okubuteeka ku mutindo ogwa Busega ne Wandegeya. Era ekiseera ekyo bwe kinaaba kituuse nga tubasabye okutegeka abantu. Tusaba nga bwe mwatukwatirako ku mulundi guno era Kingdom etukwatireko kuba abantu ba Buganda baba bakolera mu bifo ebisekiwa nga tusobola obbakuuma, tusobola obbategekera. Kingdom nayo ebanga esituse mu mbeera y'ebyokusuubula. Uganda tuzaala abaana 2,4 buli mwaka. Baana ba Uganda abazaalibwa buli mwaka Ministry ya Education ne Health be bategeeza mu Parliament. Buli mwaka abaana batandika primary 1 bali 1,888,000 primary 1. Oluvannyuma lw'emyaka 7 tusuubira nti baba bamaze primary 7 taata. Naye abamaliza primary 7 bali 7,400 gyokka. Abaana 1,014,000 tebamaliza kya 7. Tutudde ku bomu. Kyobola nti abantu ba Ssaabasajja Kabaka abaana ab'ekyejo boyogerako ab'ekyejo babakuba obutayimbwa naye nga bazadde be b'ekyejo. Abakulembeze be b'ekyejo abatunda amasomero. Kati era old company nayo lyabadde ligenda singa teyabadde nzina ne ttiimu yange. Lyabadde ligenze nga bavuddeyo okutunda eka. Ndibasaze batunde eka emu bilioni 4 ng'ate KCCA yali egula eri wansi mu Kisenyi buli eka bilioni 32. Kati otunda ekikyo bilioni 4 ate ogula temukimanyi bannange byanjagala si bituufu. Ekyo tetujja kikkiriza. Tetulya nguzi era taata tugenda kulwana. Tulabe seri eryo yokka essomero lira Buganda Road nalyo balikunyuddeko. Essomero lirya Nakivubo Ogundi Blue nalyo balikunyuddeko. Tulina ettaka litwali tuguze ku lw'Egundi wano nakawuka eka 3 bazitutte. Dundu byo likyali bangambye likyaliyo naye wano Egundi bazitutte. Kati property asset za KCCA wezito ezibadde zigenda nga tugamba rule of law njagala kulaba rule of law nsonga za property ya KCCA. Taata njogedde bingi tumanyi nti otujja wano embuga tuvaawo n'amagezi era tuddayo ne tukola ebyenjawulo eby'amaanyi. Taata tugenda kubeerawo n'olukuŋŋaana maliriza. Twalowooza ffe nga bannabyabufuzi naye nga tetugenda kutuulanga mu boardrooms tusalewo nga tetwebuuziza ku bantu. Boardroom decisions tugamba tuddeyo wansi mu bantu
So twalete ngombe nti twagala tubeera ne stakeholders engagement. Olukuŋŋaana nga lulimu abantu aba buli kika. Taata Buganda government ejja tuweereza era ngenda kukola apiiru nga mulimu bannamakolero. Taata Kiberu waali era Taata Kiberu yakkiriza dda maama okumpa, taata nzikiriza nkyogere, yakkiriza okumpa paint egenda okupaintinga zebra crossings zonna mu kibuga. Kati nemugana okubamu ngalo, oyo taata wange, oyo ekitange, taata oyo taata wange, Taata Kiberu. Kakati bannamakolero bajje, ba service providers babeerewo, abagundi EDCL, abamasanyalaze abirina abagundi babeerewo, abamazzi, abatembeyi babeeremu, ababodaboda babeeremu, abantu aba buli kika, aba taxi, buli kika kya buli muntu. Tutuule twogere ku Kampala gye twetaaga. Kampala gikola ki? Gye twetaaga. Olukiiko olwo lugenda kutuyamba okufuna ebirowoozo ebivudde mu bantu. Tubeere nga tulina Kampala eri inclusive. Tuzze tukole obutale nga bantu tubeebuuzizaako ne babugaana buyingira. Naye onookola ekintu ng'obeebuuzizzaako, Kampala gye twetaaga. Twetaaga Kampala ebizimbe nga si bipentinge. Twetaaga Kampala nga frontage y'ebizimbe yonna oyita mu ttaka. Enkya National Water nejja n'erutema. N'etema frontage we ba pavings eggulu. National Water nejja n'etemawo. Umeme nejja n'etemawo. Ne wesanga nti MTN basimbye omuti gutunudde eri. N'abagundi basimbye omuti nagwo gutunudde eri. Waya zeesaze. Ekyo ky'ekibuga kye twetaaga. Ekibuga kye neetaaga kye kino ekibuga nenywa amazzi mu Benz n'enkasuka eri Kasasiro. Bikyamu. Twagala ekibuga naye nga kigenda kuva mu bantu. Nti w'osuula Kasasiro okwatibwe ng'abantu be bakkiriza. Tukukwate. Twagala ekibuga ekina abantu taata tebalina toilet. Taata nkubuulira communities nyingi tezina toilet. Naye tubuulire w'oteeka obubi obwo. Ennaku ze n'emmotoka ya Kasasiro naye osanga oli aleese akasawo k'akazambi ow'ekika bwe kityo. Sijja kukozesa kigambo kiri. Agira mu buveera n'ateeka mu nsonda n'ateekako otuvu. Kati we tuleeta emmotoka asula ekitereke kye ng'aleeta ateekamu. Tebalina toilet. Ekirina okusooka nga ofunye ploti ogenda kuzimba maka toilet. Kubanga n'abazimbe mwalina okugenda. So taata Kampala twetaaga Kampala abantu bajja okuva nti tubeere ne toilet ng'omuntu yakkiriza. Ndyoke nkukwate nga tolina toilet ombuulire gy'obuteeka. Twetaaga Kampala nga National Water wetumala okukola oluguudo lwaffe gwolwa Kabakanjagala lukoleddwa. National Water tejja the following day ne lutema. Twetaaga Kampala nga tolitalinga Kasasiro genda kuŋŋaana kuzibikira mwala. Tufune floods. Tufiirwa $1,000,000 $10,000 buli floods wezitukuba. Ne tuzimbye enguudo zonna floods nezitukuba zibeera submerged mu mazzi ne zoonooneka. Tuzze wano taata maliriza. Nazo embuga. Taata maliriza. Tuzze wano kufuna ku magezi. Kubanga Kampala ye landlord asooka. Tosobola kukola Kampala nga tulina Buganda. Ani akkiriza nti osobola? Tosobola kobere government. Tosobola kukola government nga Buganda togiyina. Landlord asinga. Twagala ku improving amayumba g'abantu. Mutegeera bulungi. Otuukawo ekatwe. Oyingira Kampala n'ogamba kiki kino. Landlord waali. Kubireko Ssaabasajja Kabaka. Landlord waali. Kubira Katikkiro mu ngalo. Landlord waali. So tosobola kuba nti ogenda kukola Kampala n'otajja na bwe mugenda kukiteekesa mu nkola. Bano Tata council yonna kumpi eri wano, speaker ali wano ne deputy. Seeka eri wano yonna. Idi ali wano. Bakansala bali wano abasalawo. So tuzenga Kampala tuweddeyo. Stakeholders engagement egenda okubeerawo. Taata nkusaba okkirize odi blessing.
lubeerewo. Taata okkirize oleme kugiblessinga blessings ngambe obeerewo ate oadressinga abantu kubanga ebigambo bibinyumira abannayuganda ate ebigambo tebirimu kunyeenya bijja nga kyekituufu. Mwembeewuunya mmwe abakuba engalo weezito entono. Taata gwotera otulagira nti omuba muzikubire eddala temukwekwenyakwenya kale mumwongere engalo sawa.